Oui. It is the final channel B in the no. Onako Rwarero Katutandikire Mugini Conakry. Guinea Conakry, President Wayo, Alpha Conde, Miaka Chinana Mwe Satu, Amaggye Gamuwambye. Amaggye Gamuwambye, Oluvanywa Rokuberango Mukuru Ono, Ye Yongezamu Echisanja, Awadava Tandis Echisanja Chokusatu. Embera abajasi je bagambye nedda eyebera etatana demokrasi yawe gwangeryo mugwangeryo omuntu alina okufuga ebisanja bibiri president ono y'emyaka kati ekinana mu esatu ye yalaba nti parliament ne mwongezaayo ko asobole okuvuganya mu kigundi mu kisanja ekyokusatu era bwatyo n'akiwangula mu kavuyo akanji embera netaba nyangu nnyo abantu ne beekalakasize banga paka era ye bwe yasalawo n'abeeranga agenda maso n'enkola ye. Wabula, ekyaleese obuzibu kwe kusala ku misaala gya ebitongole ebikuumaddembe. Ebitongole ebikuumaddembe ne bigamba nedda pulezidenti. Olimba. Era Amaggye ne Gamuwambye. Ye mbeera eri e Guinea, e Conakry essaawa eno. Amaggye gawambye pulezidenti. Waliwo agafuluma nga gagamba pulezidenti akyali mu buyinza. Obulala obutamine ufuruma nga bulaga n'ebifaananyi nga beekubiza nga President Alpha Conde ono asaliddwako video muzirabyawo nga amasasi gavuga mu kibuga ekyo ekya Guinea Conakry. Guinea ensi za West Africa ezo wotunulako ne mali eyo era waliwo ekyaliwo ndowooza ensi zizeeyo ke mabega mu bintu bya demokrasia. Simanyi oba feria yaba leaders ababaddewo essaawa eno jukira kati ensi yonna eri mu transition buli wotunula ensi eri mu transition kitegeeza obukulembeze obaddeko bukaddiye ekimala bukyuka naye twali tusuubira nti no bino ebintu by'okukyusa ne mundu byakomeeri mu bobote n'amini story eyo wansi naye ogenda olabanga buli after 20 years zolowooza nti Africa efunye democracy ate diridde neddayo mu biseera biri ebyokubeera nga obuyinza buva mu mundu. Eyo nno embeera sinungi mu Africa kitegeeza ensi za Africa enkulaakulana bakalembereza tezibadde zifunyeeko emyaka asatu ate bayinza okuddayo ne tubeera nga abaakafuna independensi. Ebyo ebintu byali bya independensi nga mwakafuna obuyinza muteesa na mundu mukola ki. So Africa ebadde ekulaakulanye tuyinza okugamba demokrasi abadde agezezaako okuyamba Afirika otunuulira ensi ezisinga olabanga ebibuga bikuze life expectancy yeeyongeddeko naye kati there is a fall back on democracy. Simanyi lwaki abadde bagamba nti no baleta democracy jukira waliwo ba leaders mu transition out from whites oba okufuna independence awo ba Mugabe Gaddafi baani abo bwe batyo Bobote those were the leaders Nelson Mandela. Then ne wajao generation ni mpya eyasuubiza demokrasi kati generation yeyo eganye okuvaawo mu mirembe ezeeyo mu mbeera eri ey'okubeera nga twakava mu independence. Ekintu ekyo kye ndowooza nti si kirungi nnyo ku lukalu lwa Afirika era teri alina kukiwagira eyo embeera si nnungi naye Amaggye g'eggwanga we gabanga mu butuufu gayimiridde ku security na constitution y'eggwanga omuntu omu tayinza kulemesa nsi yonna. Amaggye g'eggwanga yegasalawo ne gagamba naye tugoberere constitution. Egagoberere constitution ekizibu kubeera nga gawambye obuyinza ate go gabeerewo. Eyo nayo ebeera mbeera si nnungi nnyo. Mu Afirika wakyaliwo challenge okwawula Amaggye ku gavumenti. Pulezidenti kasita Amaggye gamuvaamu ate awo gavumenti naye egwa. Naye mu nsi ekulaakulanye Amaggye gabeerawo nga institution nga olaba parliament nga ne government weri owo kitegeera naye mu Afirika kasita Amaggye gakuva mu ngalo awo buli kimu kiba kikuvudde mu ngalo kyovalaba mu Afirika olina sooka kunyweza Amaggye kasita oba n'Amaggye oba n'obuyinza oba tolina Amaggye oba tolina buyinza. Nyongera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako
Home Connect Properties Uganda Limited. Banono, beba kafulumu kutuunde taka. Uvo ya gara taka, poloti. Yonabiona, etakari ya wedi onari ya biapa. Biapa, tewali uvo biandagano. Biapa, uvo ya gara poloti, mchitundu chonati uvo ya gara. Olino soko kufuna echitundu kusente ezecho cho ya gara. Echitundu kusente ezecho cho ya gara. Katugambo ya gara poloti ya milioni kumi. Olino kubera uko netano. Ozisasule. Gosasule zetano, bakuwe account kono uteka balance paka rono malayo. Chitegiro ino kuwela nechitundu ni bakuwe banga kwa hodun sasula. Enane nkola, najifunye kumwe bananga wali ya bakolele vweru. Musindika nyo sente za mwe, ngulire taka, ngulire chi, sente nebaziria. Katikampa no jirabi ya bakubile ukubizi simu, obengo solo baga ambanze nino muntu wange. Chirunji chavyo, gweno wobereyo, olino muntu wogwewe sigawano. Ajia genda kukebelele, akusimire, kasita gamba checho, osasule. Sente tozimua, sente otanikazi wa kampane, nga wofuna email nti sente zo zako zechi. Zatu sene balance kwa kubanjayo, noba ngomulaba. Wamune tamula neba nafe, yaba Dreamline Pictures 256, banono baka furuba kuba bifana nyi. Iba kube bifana nyi vyo na, bafide, introduction yu kwa njula, mikolo. Vyo na vyo ne vyo photoshoot. Genda yo ku Dreamline Pictures 256 yogera no mkulu Frank namba yesimu jola bawo ku Flyer Dreamline obengo osobola okubeeranga we kubise ekifaananyi ekyomulembe simanyi gwe kyokirowooza ako amaje okuwamba obuyinza naye byonna byansobi ekinavaamu kyekinavaamu rensonga president obofunye obofuze ebisanja bibiri myaka 83 abafirika tebakuta emyaka 83 mu butuufu Obo sigaza yo bude butono nyo kunsi. Nani doboze zanti wande badeto sikambuka, sikambuka nyo na buyinza. Kuvera, mtu we miyake chinana mwesa, tababu za ye miyaka angetano. Hii, miyake itane na oteme. Oteme, kala bamba weze chenda. Katugambe mosamu, na imu butofu kumiyaka chinana. Chichobo uchako lele nyecho. Echikusiba muntebe no gamba wanai. Nise kambere wano wachili. Ngata abantu tebakkiriza. Kirala abantu okukkiriza kati nga mu America nti omusajja oyo Biden ali myaka 80 naye abantu bakkiriza. Okitegeera. Kasita abantu bakkiriza naye oba okakabuka si bantu. Embeera eyo teba nungi. Ndowooza katusabira abannaffe abaginike nakuri amaggye ategaleme kutwala buyinza kuba ate n'amaggye bwe gatwala obuyinza ate eyo embeera naye banzibu. Tewandiyagadde gibeeramu. Demokrasi yabafuga naye ebintu bya Afrika bino abakulembeze ba Afrika okubeera nga bakyusa goalpost si wano ne wali muze mubi ndoza abantu bonna bali mu byobufuzi politics gwe ngamba kubanya okulaba nti politics wo tokyusa nnyo goalpost si kubanga ebikolwa nga bino ebibi kino kikolwa kiba kibi amaggye okuwamba obuyinza naye ate engeri yokka eyokubyewala kwe kugoberera amateeka nga tokyusakyusa nnyo post sizo atochusa nyo mpaji wawo imiride President Alpha Conde tujababu ulirembera jarimu na yaba yae wa Msazeeko ndo wazayo kumbere negenda maso mwafrika saa weno mugini konakri gochiro waza kochi ochiwagira tochiwagira wabochi wagira nsongachi wabatochi wagira nsongachi let's debate tuchiogereko necho na chochi gwe is the final channel be in the know Bana yemu subscribing, mugende ku kampani ezo zenanze, muberenga mbawa business kubana fe batubeza onyo okubiranga tusobolo basavinga fill out for the final channel. It is the final channel B in the know. I'm out for now. Yo. Hanti, navayo muchalo. Yes, the sit down muchalo. No, navayo muchalo. Never colonial the sit down muchalo. No, don't sasuza OTT, yo sabe vida la mikua. Yes, mobile man is a taxi, sitting at a museum, get it. Sile queen ne wange doja So kuda muchalo na gana Akana. Engeri jo meketa sende Onon kube chituli munsawo Okira kempoza Bulichenko lo yaka lo musolo Rachi Wafunye na malala Matali na sende tadia donati Wati sapo ngovieko Facebook kuto yaka lambeko Yokawe nkuwako Kumako bato yaka landieko Oli muzibu nyo Tukola na yo yaka lorie nyo Yenko lazime nyanyo Okuweze chikumi nduya na nyo Ogutete igwayero Gota vamo obo guanta manyo Sile queen olimba nyo Nimbi demia kukula vinyo
Mubutufu gukoye Muminkiri sanga yontuse Kuma mwambu kirali damuchalo Na yembuse Navayo muchalo Yes, the sida muchalo No, navayo muchalo Nebwe kolo kendo sida muchalo No, donsa susa otiti Vyonsa bebi dalambikuwa Yes, mobayero maneza taxi Siri na kambu sebikere Wabula ndavye, sile queen inzo ndamye Onsa suza bulichimo, onsa suza TV, onsa suza yaka na mazi Onadela na kusa suza bulamu, echintu chonga chivulamu Obafu no mulala achivemu, guo chito chivemu Chivemu, chivemu Baka ambatoli na waka, ochusa chuse miaka Sile queen olimuka, neva kubendulu kwe totere muka Mumutimo gumyenyo, irankulaba tocha mfako Otade molu seko nyunyu ntanko genzi gwewo Kati tusulira na maruma Maruma Havana cheche chivaruma Maruma Neboda mbuka chivaruwa Mubagwe Echoto chikuruma Nekezo kameza mwana Chokobo za kuduka batu wanja Mwana Wejaka la kunzi za mchalo kwe Navayo mchalo Yes The sida mchalo No Navayo mchalo Nebwe kolo kenzo sida mchalo No Donsa susa OTT Vyonsa baby dalambikuwa Yes, mobile manes ya taxi, siri na kambu sebi kere Sile queen wange doja, doja. Zokuda mchalo na gana. Gana Engeri jo meketa sende, onongkube chituli munsawo Okira kempoza, bulichenko lo yaga lo musolo Rachi, wafunye na malala, batali na sende tadia donati Watisapo ngovieko, Facebook kuto yaga lambeko Joka wenku wako, kumakobato yaga landieko Olimuzibu nyo, nyo. Tukola na yo ya kalorie nyo Jenko lazime nyanyo, okuweze chikumi ntuya na nyo Ogutete igwa yero, gota famu ogo gwanta manyo Sile queen olimba nyo, nimbide miako nkula vinyo Mubutufu gukoye, muminkiri zanga yontuse Kuma mwambu kirali damuchalo, na yembuse Navayo muchalo, yes, the sida muchalo, no Navayo muchalo, nebwe kolo kenzo sida muchalo, no Donsa susa OTT, vyonsa baby dalambikuwa Yes, mobile manes ya taxi, siri na kambu sebi kere Zanelo nkulukuta, nizemo kopu mane nkalamata Kanombaida we senda nusie ya kakoze, na ke konende Koti